Sabasumba Dr. Cyprian Kizito Lwanga agamba nti omuze guno ogw'okozesa abantu ng'amadaala bannabyabufuzi bagutuusizza ne ku bannaddiini bano bwe bamala okubatuusa ate ne babeefuulira ne babaddako okubagugumbula wano na wali. Saba Episkopi Lwanga akunze bannayuganda okubeera abeesigwa mu bye bakola n'okunyweza okukkiriza kwabwe kubanga lye kkubo lyokka mwe basobola okuyita okubuuka obutego obubasuula mu bubi. Tubeere bumu. Mushengera. Sebo Headmaster na wakachiku. Staff, wazate, let us work together. Saba Sumbarwanga, abadde nsambia kusumeria St. Peter's. Mumise yechiti kwa jaya imbie, okujukira n'okukuza olunaku lw'omutuukirivu Petero, ya buruwa mwesomero lye nsambia. Abayizi, abasoba mchikumi mwabiri, beba wede dwe sakramentu lya konfirmasiyo. Chayune Noah ne Kabale Ivan, NBS Television.